Kana akanyonyi si kanaikondo edimansi togende kooti yo togyerabira. Ah, ha, kituufu ddala seruggula bifulukwa nataggudde ekirimu omuntu eyaluggudde leero yabanga aluggula. Ekyamazima sisobola kulekerera tabaala, ate sisobola kutabaala ng'oli alekerera afuluuta ate n'enso y'enju. Ekyamazima kataasa mbuzi ku ngo n'olwaleera ng'emulidde. Ngamba bugambi nti mbaniriza ku Ekinogezi ky'Olulimi Oluganda. Eno puroguramu Ekinogezi ky'Olulimi Oluganda, nga mbagamba nti nno eno nkuba mpya, nkuba mpya, Ekinogezi ky'Olulimi Oluganda ku BMTV Africa. BMTV Africa kwosanga Ekinogezi ky'Olulimi Oluganda. Awo nno nange obutandakalaza oba okudeebadeeba okubeeyanjulira, yenze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro Nkonge yamvule nantagwira kyeya kimu kiwoolo omunyogovu atalina mazzi talya saava omwana owabambejja omukefu mu lulimi Oluganda era saabasonyi b'olulimi Oluganda mu nsona lulimi eno ey'ekinini empoomera ennyo era enyumira abantu ewona wonna okwetoloola sengendo nabulamu. Muli mutya? Mweyagala? Ekyamazima sijja kulwayo ng'omuweesi ayota omuliro oba okulwayo nga omuwuulu ayota omwezi. Ngenda kusomesa ku nkofiira. Omanye enkofiira ennaku zino zikutte nnyo oluziiziiri, naddala mu nsi yattu kati nga Uganda. Ha, ogenda n'owulira mbu ate eno temugyambala, eno gyambale. Bannange bassebo, munaatulemesa okweyambalira okunyuma. Enkofiira erina engeri eno gye bayita ekyapoka. Ekyapoka ekolebwa mu lubugo nga ddala wamma bagiwunda bulungi nnyo. Kati ogiraba eno bagiwunda, bagikola mu lubugo ne bagitunga, eriko ekigambo Buganda. Wenyambala Buganda nange mba neewulira nga ddala kyekyo, neewulira nga bigenge kyakajja ku mubiri nga kikuba embuga. Kakati tulina enkofiira ez'engeri nga wolaba eno, ate eno gye bayita entasoma. Omuntu nga yabadde enkofiira tomunyooma. Entasoma, enkofiira ez'engeri eno bwe zajja nga mu butuufu abantu baganye okuzambala, naye nga omwana tasobola kugenda nayo ku ssomero ng'era kimenya amateeka. Yenkofiira eno entasoma oba entaadoma. Entaadoma ogitegedde? Eyo enkofiira. Kakati mu nkofiira ate tulinamu ez'abasiraamu, ezo ezemuyita entalabuusi, eyo gye tuyita enkofiira ey'amaaso. Ogitegedde? Omanyi abulira alowooza naye ate asirisaakira. Ekyamazima essaza Butambala lirimu abasiraamu bangi, abayisiraamu abagoberezi ba Nabbi Muhammadi swalla alaihi wasalama bafuulukayo nnyo eyo mu Butambala ewakatambala. Kale nno alwokuba nti no n'omwana omuto bwatyo mumpi bigere ebbuti teriwedde emirimu yayambalanga enkofiira eyo bwetyo, nga bagamba nti amunnange ebutambala teba muto, kubanga mu kusooka zabanga zirekeddwa abakulu, ng'abakulu be bazambala bokka. Kale byakyukakyukamu awo ng'enjuba tekyagwa bulemeezi n'abato ne batandika okuzambala, kubanga tteeka lya Buyisiraamu okwambala enkofiira kintu kirungi nnyo mu Buyisiraamu. Kakwe kwava enjogera egamba nti ebutambala teba muto. Abasinga mubadde temukitegeera lwaki bagamba nti ebutambala teba muto. Olabye munnange akulira munda ya munne bwatabula kyajjamu, ate aliraana kabaka era yawangaala empagi ey'ennongo ekulira mu kiswa, enkwege tezigirya. Kale nno otegedde kyekyo ebyenkofiira byo tebigwa malojja, naye nyinimu yabeeranga n'akati mu nsonda awa keyateekangako enkofiira ye, ako ke bayita efolooma. Efolooma mukikozesa nga kivumo. Ogenda okuwulira nga nakakaawa avuma omwana we, laba kino eno kisabijjo kirabe kiringanga efolo, kirina efolooma eddene. Mulowooza efolooma mutwe baabuwe. Efolooma kabanga kati nga kabajje bulungi nga kakigerogero, nga bakakoze mu ngeri nga ey'omutwe, nti nyinimu bwe yabanga atambuddeko, bwe yavanga ku lugendo ng'akubye enkyukira okudda ew'obutama oba mu mbuga ye, embuga y'omwami, ng'agenda wali nga ajjako nkofiira ye gyajjanga ayambadde, ng'agiwummuza ku kati awo. Akati ak'engeri eyo ke kayitibwa efolooma. Kaakati nno mwebereremu ng'enjogera y'ennaku zino ebyo mubiyize. Singa si BMTV Africa mwandibiyigiddewo. Nange munnabusiro ow'ensona lulimi ey'ekinini nembeerawo okubikusosootolera. Naye nkujjukiza, mpandiise ekitabo eky'olulimi Oluganda ekimanyiddwa nga Olulasangeye, olulimi Oluganda olw'edda, Oluganda nakabala, Oluganda olw'edda olukadde bukuku. Ogenda kulusanga mu kitabo ekyo. Kale nno naawe osobola okutusuula omukono, osobola okusonda ku kitabo ekyo, kubanga entungo y'omugole tebeemu munnange nemala omuzigo mu mpomero. Enamba gy'olaba awo ey'essimu ya WhatsApp yange ya munnyo gwa vvu, yitira okwo naawe obeeko engeri gy'ojamba olulimi lw'abazukulu bannambi okukulaakulana. Yamba olulimi Oluganda luno olw'ensibo, kubanga bwe bugagga. Nawulirako emabegakawo baali bagala kulukotoggera balusuulemu emisanvu, baluziyize, batusibirire ekiteete. Tekijja kusoboka.